dua kagua yeri amakage era jatidwa abamu kubatuze bategezeza nti bwamazoku bamasasi najianga atambula abatuze ngenda kogera ko nabo mu bufunze atoluva nyumeyo maso nkuwe kigenda maso bichibye mulabye sebo kakati bude bade kumacha sawanga satu omukumi wa minister state minister isamu ngula chali songona omukumi wa ze na yambuka waguru eyo kwanze nkwali ku workshop njo cha byuma atuise ka ngabu je batuitako na yambuka waguru eyo na yambuka waguru wa minister kakati tugenze okulira musasi gabo gabo atuka ni tudduka tulabe tusonga ola misada ingira motoka nga yinga yimu fuku nga daingira motoka ne bodyguard nga amukubi ola no mtumula gwalumizo mukazi kakati umaze na avayo na agamba ye taina kubuzibu ku muntu wa bulijjo nga mmulaba kwa bibadde wano open cbc budde ntibuzibye budde bwakumajja bibadde wano naga nzi sina ku muntu wa bulijjo ono nyu timiridawo magazine esoka ebadde weddemu era gisuddawo kisonkole nasaka endala nagenda nga kwa sasi mu banga bagakuba wansi nga agamba nzi sina ku na buzibu na muntu wa bulijjo wazira obuzibu na ku government kulawo tusasula abantu omukazi wanga lirubuto asafalinga nzike nyinyi safalinga sefu na sente nzo kusaka ku minisa sente tampade kusani minisa afuna sente nyingi wachi yani kwade kundi mumbera mbi era nagenda nga gakuwa bagakuba wansi bagakuba wagula agamba sina kuna buzibu na muntu wa bulijjo mutide munga akuba akugambye muntu mukuru sina ku muntu wa bulijjo aga omenche bayite sasi nga toli wa sasi olaba na banyini masasi nabo omujasa abuse chikome yana agwe wa chairman kati atenze civilian nerero mukama mulungi wadde kibi minister afudde kitaro ne bananga ababoda leo twejeredde wa mukumi we yamwe kubidde tebatuwayirira soka mbulire sokoleke wansine waguru wansine waguru baka watusere ku saluni watusere ku saluni abali muna abagamba muvemu kwanga yaya razin tana buzina muntu wa bulijjo yabantu babadonga agakuba uruse mu saluni nali samu ni yeye kuba natula au ni chigwa kati omulambo guli ruda omulambo guli musaluni musaluni eji giye kubidderi je guli omulambo yetidde munte abasaluni abagobye mu bugobiyo ba abagobye mu kwanga mufurume ye imuye tebade yakukuba muntu muntu wa bulijjo yale yatana muntu wa bulijjo gwalumiza alumiza liba mkwata mundu banne watabadde yotegedde otanti ye kubiwa nisasi ii tugenze tumugobera mwati bade banatugana kunya wanu baze ruvanyuma bulisina leo nene bera umu mine bintu omuntu wa bulijjo yakola ki yasokotuka kusini bano bajja ruvanyuma kati yabadde abera kuno kwe kulina amakage ababa leta basulawo bakumi ba UPDF baba chusa bikasera baba chusa basulawo era bajja ne batuitaka ne batubuzako ne bayambuka ne bakoma basula mchemba we bali amakaga we basula we babera bonna bwe bekango jeko ne yese ayese bad mchibuzo okibuzizo abade ngaba beka abade bakuma minister abakuma minister abangi kwanga wale batambulya ku motoka wale wabakumi wakakota gadi wali una wabereyo wale watamuda kumoto kujika ateo kuwa ni mutoka ya defense tilo mutambuli lako wale watula mumoto kabode gade yogwa kuwa tulamu mumoto ka ne minister kwa ye driver ye aduse driver ya ajivuge ye mutoka ya minister aduse chitegera kati deni baba kuma tunza ganti baade webati kubanga anawa kumakota gadi wakukiza genda yo wale una watambula kumoto ka kakati muengaba tuze kuragana ya muenaba jasima na ilietia abajasi bote bayina mbwa era ebikomando chai ba munywano ebikomando bantu babadde ba bulijjo nye kimtabudde munnayi naffe tesinza kajambo kokka ekinene nnyo waba kuyambe kajambo ebana abajasi baleke waka banene tebayina buzibu era babadde bajja ne batubuuzaako ne bakuubyako kubanga bantu babeera muno batambulira muno muno mwe bawangaalira be baba balese wano naye lwakuba ebya gavumenti obimanya babakyusakyusa buli budde okiraba buli budde babakyusa kati oba wakamanyiiro ono ono naddamugoberedde ekikopo kino okiraba kati buno obuugi kikopo kyakubiri ka bannange bino sibyanedda mbala kati siina byakukola minisita afudde obubonero obu busatu bwenkuwadde lwaki nti nze mbadde ndyawo wa mama wange awo nga nywa kyayi tugenza okwawo omujasa adduka bwati aveeri bwati bwavuddeyo ne mmoroka ya ministeni yabakuumi escort neyitawo ngekuba akagombe wiwi ngetwala oli atanafa ngemutwala mu ddwaliro kakati nekola ki na
netugia chechi badenga tiwana bawo moja juki abamukuma bebadu sizori mudwali kakati nitwamboka tulabo rubadde kubama sasa tugawuri kati na origin aitano na agenda okutuka eringa ministeri wansi wa motoka bamukubya amasasi bamukuba amasasi nothing nitwamboka ye minister minister a patrol we jide okay ne tuvayo ne batugamba tuveyo ne yape cheta fe abakibu fenna tubadde wanu anaba business zibadde zaka ne kati tewali muntu nomu agudde wa maduka bonna bagadde nenga okutwaliza wamu ye wale ye webadde tabadde nabuzimu obuyaga mambo babadde tebamusasula abanje milioni nya atayi ne bizibu bye Nendozo yabadde mupya neto sinza kuganja abadde mupya. Obanga babacho sabuli buki. Okay. Nenga byebyo kitayo nyuma na tayira kaya. Yesebo. Atulaba tuchali wano echanja abamuku benda byeko aba abatuuse ya Fande Tanui nabiyeko amyuko omogezi weje ya UPDF Fande Deo Akiki tugenda kubanga tukujja yo katona ate programs endala zeyongereyo na yemasa weziwerere saa 5.